Manyi engoye ba. Akubuziza oka. Gomez zizi ne laze nyamba. Mwebale kujja buli omali wana azirineka. Buli alina Gomez eka wani ko mukono. Naba ino mukugunno bawanise. Chiri wane. Senge mukozise. Sonyi wanya beka sera. Uwanze kumbulirira. Bino mwagala chandi koko. Kasama kuba nyama we batyo wana begoza newe batukeri batabuka buli omwali na chafu na mulimu abaluma mulimu abakubempi mulimu abagula kalo naizo kubanga ala yanduru mama oluma oyagula ngoda byabazungu ababo jenswa. Buli omu bw'atuuka gy'alaga obukoowu yabutegeera oba ono gw'abeera naye yamanyi obukoowu bw'abeera waliwo okwagula atakwagulikika nagamba oyagala kundya oli musezi so it depends akisinziira muzannye mutya enzannya eno yeebawe ekyokukolamu ebi n'omanya nti omuntu wange ye bw'azannya n'ateeba ggoolo bw'ati bw'abeera buli omu wanaina kyabeera mulimu abavaamu omukka obambula Ssenga essomo eryo loza tiwalidde Ssenga abantu batandise okufuuka abange katusooka tuwummulamu katono tuleeta abaana b'ebonizi bonna olwaliro maaso ku luki ku lutimbe ladies and gentlemen mwebale nnyo okuwagira Victoria Nakabuye abange tino nze nzivunula agambye nti mwebale kuwagira Victoria Nakabuye tuyite wano tuyite eri maizo kwa baga lukula abo wikula you can as well check that zinye miona nebiva mkungo mele nadi mabega Ssenga bia vute vute yote ndiao mabega urukazi teruundese wano ladies and gentlemen.